Leero lweweze wiiki nnamba okuva minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni lwe yalambula ebisaawe eby'enjawulo ku yunivasite y'e Ndejje abagenda okutegeka emizannyo gya yunivasite omwaka guno, era nga ku lunaku olwo minisita ye ng'omuntu omu yawaayo obukadde 40 nga zino zaali mu mpeke. Ku olwo yagulawo n'ekidiba ekiwugirwamu nga kyakuwemmenta obukadde bw'ensimbi 700 okusinziira ku akulira ebyensimbi ku kakiiko akateesiteesi. Mpozi okukola ekintu ekituukana n'omutindo gwa universities mu ggwanga. Ngera swimming pool ene ejja kutumalako sente zitaka wansi wa milioni 700 okukituusa ku mutindo nga bwe tugyetaaga. Olw'okuba basuubira obuyambi okuva mu minisitule y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo, Yinginiya Patrick Ssekigongo ng'ono yavunaanyizibwa ku bisaawe byonna ebyemizannyo egy'enjawulo wamu n'ebyentambula mugumu nti ekidiba ekiwugirwamu kyakuggwa mu budde. Cash flow tazze nga bwe nsuubira, kyova olaba nti ezijja ne mbaako kyenkola n'ensikamuuko kubanga ne contractor akusuubira okubaako w'omutuusizza. Kati tusuubira nti sente ziriwe zinajjira ensuubize n'endala tujja kuba tujjako bujjangalo. Ayogedde ne ku kyenjawulo ekigenda okubeera ku kidiba kino eky'obukadde bw'ensimbi za Uganda 700. Kyenjawulo ku puulu endala eno tugiwadde gye tuyita balancing tank eruuyi wali. Otunulira puulu ezisinga nti baba bali mu mizannyo bawuga amazzi ne gagenda nga gakendeera engeri gye bagakuba ne gasammuka. Eno tugiwadde balancing nti amazzi gasigala gali ku level gye wagatandikiddeko. Gino gye gigenda okubeera emizannyo gya yunivasite egy'omulundi ogw'19 nga yunivasite 30 ze zisuubira okuvuganya emizannyo egy'enjawulo nga gya kutandika nga Desemba 16 ku yunivasite y'e Ndejje.